mulo. Ye. Umanye bino bino byange ebyokusaaga naye. Umanye all time bwetandika okutambulirira ng'egenderera. Twatandika mpola ebyokukungubaga mpola mpola ne bamuleetebwa kanga biringanga ebyokusaaga. Bamukubamu ne ku lwali. Ne bamufumye ne bamutwala ku National Theatre ne tusula mu mazina. Kakati yali teyatandise kusettinga ini wano ne bamuleeta ne mu kibuga n'ayisa ekivvulu byonna tuli mu kivvulu. Kakati yali teyaseetinze ini wano ku Masaka Road nga ne jamu tekuli. Kakati muganda wange oba onaagenda ebyensobita. Anti lwe yagenda jamu tewaali. Saawa emu ng'ali nkozi nga mutaka. Ne tujjaawo byonna biringanga ebyokusaaga kati yali teetandikirawo nga bumaze batandise okusaba. Onaku olwejjo ye Anko Kato. Twala kubaza Pastor Bujingo ne Pastor Bugembe mwere kubanga mwasabidde Anko Kato. Banabyabufuzi mwenna mwebale kubeerayo okuweesa Anko Kato Lubwama ekitiibwa. Art Fraternity, umanyi byonna tumujja bikola. Naye ddala omuli emirimu gy'okoze gikutte gikomye ku mitima gy'abantu. Lessons nyingi nnyo mulambo wa Kato Lubwama. Anti ensi esobola okuba ekifaananyi kyerowooza nti kyekuzuddeko n'emirimu gyogenda segera nga gisitandinga. Nalabye abantu abanene nga babreakinze. Nalabye Mariamu ng'ate agumya Anko Abbe. Ngamba Anko Abbe naye yandibadde agumya Maria. Kati ate gwe bagumya. Nemanya ndi kakati budde buzze ku bonnaabo. Twamuzisa essaawa ndowooza nga ziyingira ku emu n'enjuba yadde egaanya ogoloba. Ngobudde bulinga bukyalabira. Yani okuba yasinza n'etonyawo enjuba neyeroba. Era yagudde ndowooza nga anti mugulu mulongo wa muzinga enjuba emaze kugwa. Wakati ne mu speeches zabadde nnyingi enjuba n'abafuzi babadde bangi. Bandowooza ba ati ffe twafunye bulungi mukisa. Banafuzi baba wambi. Banafuzi baba wambi omukolo. But anyway, he was all over. Mulemenga okunakuwala era ng'abalala abatalina ssuubi kubanga bwe tukkiriza nga Yesu yafa n'azuukira era Katonda alireeta bw'atyo abeebaka ku bwa Yesu wamu naye kubanga ekyo kye twabuulira mu kigambo kya Mukama ffe nga ffe abalamu abasigalawo okutuusa okujja kwa Mukama ffe tetulisooka abeebaka. Ekigambo nga bwe tukisomye Kato yeebase era nsaba enzivuula ya Bayibuli gye tubatukwata tuleme okuzibula ekigambo ky'ogamba nti afudde ng'ate Bayibuli etugambye nti abo abeebaka ne beebaka nga balina essuubi Mukama waffe akagombe be kalivuga be bali kusooka okwambuka okuzuukira okusinkana Mukama waffe abalibeera abalamu naffe tulyoke tumusinkane. N'olwekyo nsaba tukitegeere bulungi maama w'abaana n'abaana katazuukidde mu baana, katazuukidde mu mirimu gy'akoze, ate Kato alizuukira ku nnaku zenna lwe tulindira olwa Mukama waffe. Famire ebeesooka. Yeah. Okay. Mama w'abaana n'abaana katazuukidde mu baana, katazuukidde mu mirimu gy'akoze, ate Kato alizuukira ku nnaku zenna. Byebyo nno, Anko Kato yakoze ki? Yalese abaana ameka. Obadde oyagala kuwerera kubameka? Tuyinza okufunamu nga bakuzeekuzeemu.
bonna bye yalese bakyali batatu wali atuuse kuwasa. Comradi akyali busy yandiwasiza omukumu ekisooka kati temwetaaga kumanya muwendo gw'abaana. Okay? Thank you so much. Thank you. Kakati. Speeches abadde nyingi.